الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الله سبحانه وتعالى تمويبزا ويو أتكلين تيكا تيكا تبيران الحمد لله tusinkana kuwano lunaku nga luno era nga tuba mu kwejjukanya awamu n'okuyiga ebikwatagana ku ddiini yaffe ey'Obusiraamu. Oweekitiibwa Allah musaba okwejjukanya kwaffe kuno n'okuyiga abituteeremu obwangu ate era atuwe n'obuvumu obw'okukwata ebyo bye tuba tumaze okuyiga. Allahumma amin. Nkuutira omwoyo gwange n'egyammwe okubanga tutya nnyo kama waffe Allah subhanahu wa ta'ala oyo ajjudde emikisa owa waggulu ennyo ow'ekitiibwa ennyo ate nkanika ate talina bw'avuganya naye. Ye yatonda buli kitonde kyonna ky'olaba ate era yakirabirira. Mu kutonda kwe okw'ekitiibwa yasalo asembyeyo okutonda ekitonde kibaita omuntu. Bwe yamala olututonda olwo n'afundikira okutonda kwe okw'ekitiibwa ng'atonze omuntu. Omuntu ono gwe yatonda n'amwawula ku bitonde ebirala n'amuwa amagezi n'amuwa n'obwagazi. Amagezi n'obwagazi ebyo yabiwaffe abantu biri ebirala n'abiwa ekintu kimu. Bamalaika yabawa amagezi gokka n'atabawa bwagazi ate bino ebinyonyi ebiwuka ebisolo n'ebirala byonna n'ebyennyanja n'abiwa bwagazi n'atabiwa magezi. Nga kyayagala ffe be yawa ebibiri tukozese nnyo amagezi gano kuba obwagazi buno bulinnyira ku supiidi kati amagezi ge gakontrolinga obwagazi. Biri n'abireka bipaale. Embuzi bw'eba emala eyagala okumala ekyetaago eky'engeri yonna yo tefaayo kuba teyina magezi era gwagirabye bw'otunula ennyo ng'emala ekyetaago ate bano banno bajja kukuga nti naye naawe olinga atalina magezi n'otunulira embuzi kuba embuzi teyina magezi erina kukola ebyo. Ate bw'okola ekikolwa kyonna n'okikolera mu bwagazi bwokka nga toleese magezi naawe era okola nga byambuzi. Genda okumaliriza ng'abantu bakugamba weeyisizza ng'ekisolo. Kakati tuli bakitiibwa nnyo, ekitiibwa kyaffe ekyo tulina okukikuuma. Tukikuuma tutya? Allah kwe kututumira ababaka. Ababaka Allah subhanahu wa ta'ala be yatuma be tuyita ar-rusul baali 313. Ate bannabbi Allah be yatutumira baali 12. Ekibagatta bonna bwe bwannabbi. Kati 12 kye kibagatta bonna Allah be yatuma mu nsi muno be wawulirako ne b'otaawulirako. Naye n'asokoolamu ng'ajja alondamu 313 n'agamba mu mbeera ababaka. Kati gwe olina okutoolako n'omanya bannabbi baali bameka ne bameka abaali bannabbi ng'ate era babaka. Ogwo omulimu bw'amala okukola najja nga atutandikako mpola mpola ng'atuma omu omu ng'ajja atuusa message ng'amuggyawo ate oluvannyuma n'atandika okuleeta abangi ng'owulira eri waliyo n'eno waliyo naye nga buli muntu alina w'akoma. Naye teri bannabbi oba babaka Allah subhanahu wa ta'ala bye yatuma ne bajja mu ffe abantu okuggyako nga baatugambanga ekintu kino. Buli nabbi bwe yatuukanga mu bantu yabagambanga nti ya qaumi abange bantu mmwe ibudullaha musinze Allah ma lakum min ilahin ghayru temuyinayo musinzi wa mulala atali oyo Allah. Omulimu yabanga agumaze nga Allah amuwa birala
ngabituukiriza ngajjawo okutuusa lwe yatuuka ku ekitiibwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'ajja nga yasembyeyo ate era Allah subhanahu wataala n'akikola ng'ayagala nabbi ono asembayo amuleete ng'abantu bamaze kujagalala ekyo yakigenderera kyeyava addira n'atwala Isa bnu Maryam n'amuteeka mu ggulu eryokubiri ne wayitawo emyaka 600 years ng'ensi eno tekuli nabbi yenna ng'abantu beekoleranga bwe balaba ekyo Allah yakyagala era y'ensonga lwaki bwino baamukwatamu Bayibuli ne zirabika ate nga kiri baali bakiyita Injiri ebitabotabo ne bijja nga baleeta information nga bwe baagala kati Allah n'aleeta nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mu right time n'alyokka ategula buli kimu omulimu Allah gwe yawa nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakujja ategule buli kimu bali kye baleka bataddewo nga kiri mu fomu ya katwa abo bagaba butwa bagaba bugabi bugabi ne bagaba kati Allah n'aleeta nabbi n'ategula y'ensonga lwaki Qur'ani Allah yagisa ng'agisa mpola mpola wagwawo eno incident ng'aleeta ekyo kiggwa waba wabuuzizza nabbi Allah aleeta ansa naye ng'asinziira mukokoko aya bwatyo okutuusa aya lwezaggwayo naye nabbi yali anaatera okufa nga abuzaayo ennaku nga 8 ng'amaze n'okuva mu Hijjatul Wida'i yayogera ebigambo bino ate bwe yali era anaatera okufa ng'abuzaayo ebiro 9 n'omusana gumu mwe yafiira era n'ayogera ebirala njagala mbibatuuseeko olabe engeri gy'ogenda okutambula nabyo ebisooka yagamba titaraktu fiikum amrain mbadde nammwe akaseera konna naye kati naatera okugenda wabula mbalekedde ebintu ebyo n'agamba nti lan tadillu ba'di idha tamassaktum bihima temusobola kubula n'akatono nga nze mmaze okuvaawo bwenti senga munaabyekwatako bwe muti tekisoboka tosobola kubula ate oyo yakyogera huwa aswadiqu almasduqu ye mwogezi w'amazima ng'era akakasibwako okuba nti gaayogera gabeera mazima bwe yali abyogera yagamba nti kitaaba Allah eyo Qur'ani gy'olaba n'agamba nti wa sunnati n'enkola yange tosobola kubula nga weekutte ku ebyo era tekigenda kubaawo era tekibangawo era tekisuubira okubaawo ng'omuntu yeekutte ku Qur'ani neyekwata ne hadithi z'omubaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam n'abula tasobola kubula era bw'olaba ng'abuze ekimu ku ebyo yakiragajjalira ono annyonnyola hadithi ennyonnyola wali kati oba onoobula otya tosobola ekyo n'akimaliriza naye bwe wali wabula ebiro 9 n'omusana gumu mwe yafiira n'agamba taraktu lakum olaba eri yagambye taraktu fiikum naye wanaagambye nti taraktu lakum waidhain mbalekedde ebyokwobulirira bibiri n'agamba nti naatwika ekyogera waswamita n'ekitayogera kati buli omu anaanoonya kati bebiriwo ebyo ekyogera n'ekitayogera naye bwe yali abawa yagamba nti amma annaatiku kimunoonya nnyo ekyo ekyogera fal Qur'an ye Qur'ani yekitiibwa eyogera ona wegikwatirako ekuwa information oba oyagala okukakasa ddeeka okwate Qur'an ogibikkule bw'oti nga togenderedde gwobikule bikuzibwoti otwalire omumanyi omugambe nti awuwagamba ki ejja kuba egamba buli wonna w'obikkula wegenda ogikwata obikkule bw'oti kasita obikkulawo bw'oti waba walina kyewakugamba kati ekyo kyogera n'akitulekera n'agamba nti bwe mulabanga nga mulina ensonga yonna ebakaluubiridde mu ddiini
temujitwala nga awalala. Mubikule Qur'ani bakakensa webali. Qur'ani tebasoma nsome bategeera ntegeere. Bajja kubannyonnyola ne gy'obadde olaga oleme kugenda. N'agamba nti wa amma swamitu naye ate ekisirise naye nga kibuulirira falmautu kwe kufa. N'agamba nti bw'owuliranga ng'omutima gwo gukakanyadde nga bakugamba oli mu kwogera mimi iko roho chafu toka mbere yangu nva mu maaso nafe omutima genda awali akusingako ng'afudde. Takyavaamu kigambo asirise yabadde akolako tagenda kuddamu kukolako kati naawe osigaddewo weekoleko. Otambula n'ogamba kweri n'otereera kati ebyo bibiri Nabbi sallallahu alaihi wasallam byeyatulekera. Lwaki abitulekera? Ng'amanyi nti bw'agenda bw'ati teri kudda ng'ateeka otusibirira entanda. Kakati ate waba wabula ebiro bisatu nakwezi satu awamu n'okuba nti yali takyasaaza era mu kiseera ekyo ali mu sitiyari mu kusaaza eswala Abu Bakari Siddiq radiyallahu anhu. Abu Bakari be yali akulembera ng'abakulembera awatali Allah kwogera kigambo kyonna awo tewaali kigambo Allah kyeyayogera. N'omubaka n'asiikira mu kisenge kye nga mulwadde teyayogera wadde ekigambo n'eki. N'abasiraamu abo Abu Bakari be yali asaaza nabo tewali yafuguma. Era omwogezi omu bwe yali ayogera yagamba nti okumanya Abu Bakari yali asaana okuddira Nabbi mu bigere. Allah bwe Nabbi bwe yamugamba nti saaza sakata Allah sakata Allah Allah yasirika wasakata rasuluhu n'omubaka n'asirika wasakata almuminun n'abasinaabakinabasira teri yeemulugunya mu basiraamu. Nabbi teyayogera kigambo ne Allah teyafulumya wadde aya mu kaseera ako. Naye abasiraamu bano baagamba Abu Bakari nga yabakulembera ne bamugamba nti ya Aba Bakari amawulire ge tuwulira agafa mu kisenge eyo kasi malungi. Tuwulira nti azirika n'addawo naye bw'anaatufaako tugenda kusigala tutya? Lwaki tetugenda kweyo? Ne tubaako kye tumubuuza atuddemu. Mwali mukirowoozezzaako nga mulina omukulembeze nga babagambye nti mulwadde naye nga mulowooza genda kumulambula abeeko ky'abalaamira oba buli omu addeeyo bbali ate n'ayogera birala. Naye bano bo baateesa Abu Bakari n'abagamba okujjako nga tumaze kuseetinga kibuuzo saagala tugende tandika ate kwerumaggana wali wabula tunoonye tugenda kubuuza kibuuzo ki. Ne bagamba ekibuuzo tugenda kikuwa naye gwe mutakallimu gw'ogenda okwogera ku lwaffe kubanga ffenna tetujja kutuuka wali. Ekibuuzo ne bakiseetinga era ngenda kikubuulira nga bagenze mu kisenge nga bagenda abaasobola okuyingira nga Abu Bakari abakulembera batoola sala nga bayingira waali bamusanga embeera si nnungi ng'era bwe mutera obbiwulira. Ne bamulinda n'ala okutebenkera kakati ne balyokka bamugamba bino era ng'omuntu bwe yandisoose embeera eri etya. Naye olw'okuba baali bakugu nga bamanyi nti bw'ogenda okulaba omulwadde tosiisiiraawo omulekera akadde ke n'alowooza ku mungu we oyinza omunyumiza ate ebinaamuwugula. Abu Bakari kyava amugamba nti tuzze wano n'abasiraamu bano naye nga tulina ekibuuzo kye twagala okubuuza otuddemu tumanye nti era kale. Ne bamugamba nti ya rasulallah owange omubaka wa Allah idha kharajta min adduniya singa Allah agera n'ofa fadhaharu al-ardu khayrun lana am batwanuha fokusigalawo nga tuli balamu kyekirungi gye tuli oba naffe okufa. Abo nno baali bagezi nzira bambuuza nti singa Allah agera n'ofa okusigalawo nga tuli balamu kyekirungi gye tuli
oba nafe okugenda. Nasirika. Bwe yasirika, nasaba amazzi, nanyikamu ekigoyi, nanyiga ku mutwe. Kuba gwali gumuluma. Bwe yamaliriza, n'agamba Abubakar amuddiremu, oyo aba mugezi. Kiddemu nkwanukuli, n'akiddamu era nange ngenda kiddamu. Ya Rasulallah, wangu mbaka wa Allah, idha kharajta min ad-dunya, singa Allah agera nofa, fadhaharul ardi khairun lana ambatamuha. Okusigalawo nga tuli balamu ki ekirungi gye tuli oba naffe tugende. N'ayanukula. Ate ekyo kye yayanukula paka enkomerero eno lw'eneeyimirirawo gye tugoberera eyo nga bwe kityo bwe kiri kw'olamulira oba kyetaagisa osigale ng'oli mulamu oba kyetaaga ofe. Kati gwe wuliriza bulungi tobubuka olabe bye yatuwa yagamba. Idha kana umaraukum khiyarukum. Kumetegerezanga obulungi bwe muti ne mulaba ababakulembera nga be balungi okusinga mmwe be bakulembera. Wa aghniyaukum, n'abagagga bwe musonga mu engalo nti omugagga gundi gundi nga askhiyaukum nga be basinga mmwe okugaba. N'agamba nti wa amurukum shura bainakum, nga n'ensonga yammwe yonna bwebezze mwe ng'abasiraamu mutuula ku mmeeza ne mukubaganya ebirowoozo n'otagamba nze ŋŋenze era nze ne mutuula ne mukubaganya ebirowoozo bwe kigaana ne mukiddamu enkya tekisobola kugaana. N'agamba nti bwe mulabanga embeera ez'essatu nga weeziri, fadhaharul ardi khairun lakum min bataniha, okusigala nga muli balamu kyekigenda okuba ekirungi gye muli okusinga okufa. Atategedde nja kuddiramu. Naye yakola bw'ati. Naye bwe yali addamu ekyokubiri n'akola bw'ati. N'agamba nti wa idha kana umaraukum shirarukum, ate bwe mulabanga ababakulembera nga naawe omwepimamu olaba be babasinga obubi. Wa aghniyaukum, naho be musongamu abagagga nga bukhalaukum nga be basingamu obukodo. Bwewaayo omutwalo awaayo bibiri ate ng'omumanyi mugagga. N'agamba nti wa amurukum ila nisaikum, nga n'ensonga zammwe abaami temukyanywera, abakyala be muyita omwebuuzeeko kyobanga oyo omwami oyo abadde ayagala tumuwole ssente naye nze muwe asobola banga embeera eyo bweti bweri. Fabatanul ardi khairun lakum min dhahriha, afudde yakira akiyite mu bufunze kubanga bingi bigenda kubatabukako era ensobi mugenda kukola nyingi. Kati bwe weetegereza ddala gwe bw'oba olaba musiraamu gwe mbuulira nabbi ayina kye yatulekerayo era kati bw'osinziira ku ebyo bye nkugambye toyinza kutambuza ebbanga lyo lino erisigaddeyo naawe n'ogenda bulungi. Kati obusiraamu bwonna bujjudde kwebuulirira, bubuulirira oyo abuyingiramu naye gwe babuulirira aba n'endowooza y'endala bwe wali omutawaana ne bakimugamba n'akiteeka mu mutwe ate yennyini n'akiwakanya. Naye singa tutambula n'ebyo tetusobola kukola. N'olwekyo abooluganda balamira okutya Allah subhanahu wataala. Banduddewo nga nkyayogera ku Allah n'omubaka kati bwe ndeeta ebigambo bino oyinza obbiwulira, balamira okutya Allah subhanahu wataala. Ekyokubiri okumweraliikirira ennyo olunaku lw'ogenda omusisinkana gw'atunuulidde. Lusike nnyo bw'oti nti okusisinkana Allah gyekuli naye ŋŋenda mmusisinkana ntya nga nkyakola bino? Ojja kukyusaako oterere mu layini. Ekyokusatu, mwegendereze.
talabika amanya ina masufu ataragira na asirika oyetaga mwegendereza singa yali alagira ate naavayo na kugamba lwaki tosadde na yakugamba nti sala kunota sala ate natakuoni wabula nosigala ng'ensiyo gitambuliramu n'ebyokulya n'abikuwa n'olya ne wano ne biyitawo ne bigenda mu lubuto ate ne bituuka mu bulungi ne bikuba keetaaga bifuluma n'obifuluma bulungi naye nga waganya okusaala obimwegendereze nnyo tanyweka kaseera tuma bannabbi ne bakuwaayo teri wajja kunyegera gwekola bw'oba olabanga ekyo ky'osaana okukola naye amagezi genkuwa kudda ku layini omanye nti akulagira ayinayo olunaku era yensonga lwaki yasembyayo aya gye ŋŋenda okusomera tugende ku musomo gwaffe wano badde sinnasomesa kati mbadde nkyabawa bakayita kapetaiza omanye olina okutegeeka abayizi n'obategeeka bulungi kati ndabanga bwe nnaagenda obbateekamu ebintu mujja bitegeera okay kati Allah subhanahu wataala yasa aya esembayo mu Qur'an ekitiibwa esangibwa mu suratul bakara ojja genda ogisome ate nga si mpanvu yagamba bugambi ng'ayitira mu bubaka we nagani wattaku yauma mutye nnyo olunaku turujauna fiihi ila llah temunaddizibwako ewa allah kuba laazima olina okuddayo gye wava thumma naleeta ennyukuta eyo tuwaffa kullu nafsin maakasabati kiryoke kituukirire ekyo babadde babagamba bulijjo buli muntu asasulwe olw'okutakabana kwe wahum la yudhulamun naye nga buli aliesimba mu maaso ge bw'ati tayinza kusobola kuvaawo ng'agamba nti bandyazaamanyiza tosobola kukyogera era teri agenda kukyogera ne bw'oliba alina amagezi agenkana gatya okisike tekigenda kujja ng'ogamba allah nti ondyazaamanyiza lwaki kubanga yakweteekateekera n'akutega kamera asoweza emyaka 11 nga bakwata buli kyonkozi kyonna wano essaawa eno oli muzanyi muzanya firimu n'olwaleero olina firimu gy'ozanye era kati oveeyo bweru ogenza okuyimbira muzikiti wano nga firimu gy'ozanyeeko obuzanyi kati oteese olaba bw'oteese wano oteese naye ozanye firimu wabwerwe noteeno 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 ogimaze naye bagikutte kati ku lunaku luli agenda kuwa akatambiko luli ku nsi wali muzanyi ku lunaku luli ogenda kubeera mulabi olaba firimu gyewazanya kati firimu eyo oba oyagala ogirabe nga ogitunuulira nkaliriza longoosa bw'oba oyagala weekange ng'ogiraba sigala ng'okola ebyo by'okola gyentanda zimaze ogibasimira kati olwaleero mu budakiika bwaffe obutono tugenda kusoma ku ngeri Allah subhanahu wataala gyeyaleetamu obusiraamu obusiraamu tuli wano tuyinza okuba tulina endowooza nti ffe basiraamu nti eyo tewaali basiraamu ate endowooza eyo abantu bagirina nnyo nga bamanyi nti bali abaasooka tebaali basiraamu bano bo be basiraamu nannyini busiraamu bwe njagala okukulaga yabuleeta atya nga bwe nnakubuliddeko nti bannabbi yabatuma bajje batulage butya bwe tumusinza buli nabbi bwe yamutumanga ng'amuwa okusinziira ku bantu baali nabo kaddoozi kagaba kati nkuwa ekyokulabiraku adamu alayhi salaamu obusiraamu bwe butandikira tekisoboka nabbi mulalaku yenna kubeera nga si musiraamu ekyo tikiriyo kasita allah yagamba nti inna ddiina inda llahi al isilaamu eddiini allah gyamanyi ewa eddiini ki kati ate n'atuma nabbi najja yetimbulira mu biraala tekisoboka ateeka okubanga nabbi bw'ajja aba aleese busiraamu naye obusiraamu allah yajja abuleeta nga bujja buba bwanjawulo ffe tufunye obusembayo nga fulu package abaasooka katono adamu yafuna katono n'akateeka mu baana n'abazzukulu kuba batugamba nti adamu yagenda okufa ng'aleseewo abaana n'abazzukulu emitwalo musanvu naye nga yeyabatuusaako
nga kazi kidogo ayogerera mu baana na bazzukulu kubawa information au yeetoolera wekka nga tewali kimutwala walala ye baaliyo obusiraamu bwe n'abuteekaawo bw'ati bwali butono n'afundikira ng'amaze emyaka 10 naye nga information olw'okuba ye yali esooka ng'agiwa abantu abo abatono naye ng'awangadde emyaka 10 amba n'amutwala ne wayita omwaka ne mukyala we n'agenda basi kati bana abalala ne besikumalira ebiseera n'agaziyamuko n'aleetawo bannabbi ng'agenda agaziya bonna obusiraamu ajja abugaziya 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 kati n'atuuka ku ffe bino by'olaba tukola bino by'olaba tukola tolowooza nti kuno okusaala kwosaala n'abalala bwe baasaala abagoberezi ba nabbi Musa aliyahudu basaalanga eswala ezi ng'emu bagisaala wali nga bukya n'endala ne bagisaala ng'enjuba egolooba kiwedde eswala ze yabawa fe tutunkana ezi 5 ogenda ofuna kyeŋŋamba naye nga kyagenderera abantu baleme kwekwasa abantu banyuma nnyo okwekwasa fe ekituweesa 5 kiki esetandise okubaamu akanyumunguka eri baali bakyali mu bunyigo ate Allah n'akikola ng'obudde obwabali yabugaziya bwati nga balina bungi naye n'abawa ekyokukola kitono Allahu akbar Allah mwekanyi n'addira ffe eno ng'obudde bufunze n'atuwa bingi ate n'asumulula tekinologi atuwadde bingi ate n'ateekawo enkola etwanguyiza okubikola tuleme kwekwasa kati bw'amala okukola bw'atyo naye nga Allah kyagenderera obusiraamu bwe bugweyo nga bannabbi bajja babutuusa nga tewali tekinologi yenna afuddeyo kubanga tekinologi asobola okutta obubaka bwonna n'abusatuula bw'ati Allah kyeyava tamuta nabbi n'atuuka okufa nga bino byonna bye tulimu okuba kubikafaananyi tiyabirabako kazibe ettaala zaaliyo ddala amasanyalaze bino ebiwempe kwe mutuula yabisaaliramuko kati wano mubikooye mwagala bakyuse n'okukyusa si bwe kiri baleetiyo ku birala bino mubikooye ate era bajja bireeta kubanga enkola eyo bikolamu nyamu gwe kanzu zoyina usenya 20 nabbi yayina enkutu ezi 2 yabeerawo kati Allah akulaga buli kiseera weekompeyaringe n'oli olabe yakusinga oba gwe omusinga bw'aba yakusinga lwaki gw'oyina ekanzu 2 ye yayina 2 enkutu ebyo byonna ng'ayagala eno tubyebuuze okomewo omulayini omanye nti toyina maanyi toyina kyosobola tomujooga asobola okuwa ebingi naye ng'ataakutega bali abaasooka nebatakabana olutakabana nammwe mulumanyi omusajja nabbi n'atuuka okubulwa ekyokulya nga ggwe buli lunaku weewunya bwewunya okuba nti tolidde kiba kyewunya loga ti erusiridde naye nga ye wiiki namba n'ayogera waazi n'aga nti ewange eno naye munnange teri kanyooka naye nga nabbi wa Allah nga teri kanyooka ate nga kituufu ate Allah n'amukolera kino teri kanyooka ate abakyala bali 5 naye ggwe munnange kanyooka ate omukyala oyina omu tekanyooka kati enkola ya Allah yonna kyobola banjagadde tutambulemu awo otegeere omuntu bw'ategeera enkola ya Allah oba omazi naye pulobulemu yaffe yonna weeri Allah baadiiringa nabo balowooza birala endowooza yaffe ndala ne Allah engeri gy'ayagala tutambulemu bw'akutereerezaako ku mbeera oyagala kumujeemera ebiseera ebisinga bwe kiba
Naye bwatula janga tusoma kubaga gujikuba omusomo gwaffe ate gujja genda nga gutambula tujja kugutambuza naye nga kye twagala tutandike nga bwe nsomesa wano ng'oddayo eka ne weepimamu oba ng'obadde olina by'okola ng'olowooza nti oli w'amaanyi apaana buli bantu Allah abateekawo bw'ati ku mulembe gwabwe bonna baba bafaana oli asomoka mu busomosi bw'ati n'abasingako naye bonna baba bafaanagana abannabbi Adamu bonna baali bafaanagana era ekyo kyeyabawa kyekyali kibajjamu abannabbi Idirisa alaihi ssalaamu baali bafaanagana bonna abannabbi Nuhu the same abannabbi Hudu kyekimu nabbi Swalehi kyekimu Ibrahimu kati naffe tufaanagana abasajja abawangaala ne nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam era be baali basaana okuwangaala naye bwe toyogeranga ekigambo ebyo byoyogera ebyo bizeeyo tekale singa nawangaalirako wali wali tosobola wano woosobola kuba bali abaawula mu ntegeera ne mu ndowooza si ye yaffe gye tuyina y'ensonga lwaki mbabuulira lunye nti gwalowooza n'otandika okukankana n'okukola ne kukulema ng'ogamba nti Abubakari Siddiiki n'amuddawa nga batutadde mu layini emu endowooza ye kutawaanyiza bwereere Allah tajja kuddira kuteeka na Abubakari nga tewavuganyako naye teweerimba Abubakari be yavuganya nabaabamanyi ate n'abawangula ate Allah n'ayamba nnyo n'akwata abamu abawejjana eyaffe eriruddawa eyaffe eriwa bali yabalondamu n'abamenya oyo wamujjana oyo wamujjana awalala n'agigaba kirindi 10,200 naga nti lakad radiyallahu anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara ila akhiri abo n'agaba 10,200 abaalwana olutalo lw'ebbadiri baali 313 ne kufaako 14 ne wasigala 299 abo bonna nabali abafudde n'agamba ng'agamba bano abasigala naga ifaalu ma shi'tum fakad kafartu lakum buli omu adde yakole nga bw'alaba zimaze obbasonyiwa ne basigalawo ne balwana entalo endala naye nga Allah yabasonyiwa dda n'abakwata ejjama endala ng'eri yabawa n'abongeza akati gw'oli mu kweraliikirira otudde wano okooye ogamba kale bwe bali nteeka mu layini ya Bakari tebajja gikuteekamu nze kankuyambe tebajja gikuteekamu bajja kukuteeka mu layini yo yakuliraanye oyo ojja okubeera naye kati mwegendereze bw'asaala sunna nga bwe tumala isha n'olaba ng'asituse asaala bahadiya totambula butambuzi akulekawo naawe kisaale kuba oyo kati gw'ovuganya naye Abubakari bwe yasituka nti agenze kuleeta nga nabbi mwetaavu gwe wasituka gwe wasituka eyasituka yali Umaru n'agenda ne bavuganya n'amuwangula naga sikyaddamu kuvuganya naawe kati naawe oyo mutunule oyo ali ku ddyo n'ekkono oyo gw'ovuganya naye ate gwe wandibadde obeera na wa muwendo nnyo okukuleeta ne bakulagira okukola abasajja abaalabira ddala ku nabbi bwe bati bye baakola bye baabagamba okukola naawe byokola si kyekyo kati olebera ki ate gwe tewalaba ku nabbi ekitegeeza oli wa muwendo kola nnyo ogenda kuba wa muwendo okusinga bali obadde okimanyi nti bali bo okukkiriza kwabwe baamala kulabako ako nako era tekakutebenkeza munkonerekoyo manyi darusa yange tebajyebakiramu yange darusa tebajyebakiramu yange tebamukweba obadde okimanyi nti bali okukkiriza baamala kulabako naye gwe nabbi wamusanzeewa ne boogera n'ogamba nti mpulidde era ngonze n'otambuza okkiriza nabbi tewamulabako si muganda wo si muwala toli muwalabu naye n'okkiriza oli wa muwendo naye weenyooma
Kati okwenyuma kujjeewo bye tukola bali bye baakola tubikolera mu kiseera kyaffe nga Allah obudde abugazi abufunziza ate bo baakolera mu budde nga ekyo kakikuwa credit bw'okolera mu budde nga buli bwebuki ate nga bali baakolera mu budde ki n'atuwa emitimanga gyonna gifaanagana kati ffenna abali wano nze kambawo ekyokulabirako ffenna abali wano okujjako nga naakuba miisi teri yali akikozeeko mwe mumbuulira ne bagamba nti obusiraamu bwetaavu n'agamba kangende kandeete woli naye sente tezibaayo ate mmwe muteeka ku akawunti bali kye baava bazinoneeka kubanga tebalina ku akawunti kwe bateeka naye gwe ku akawunti gyeziri waliwo enyeenyezaamu n'ogamba nti beetaaga kangende ziryeyo obukadde bubiri obuleete ekyo kiggwe kati onoovuganya otya nabali vuganya na bano bwe mufaanana mwenna teri asobola kukikola kiŋŋamba kati bwe tunaategeera ebyo pulobulemu mu busiraamu weeviiridde ddala tunula eno musiraamu teweebaka pulobulemu mu busiraamu weevudde eva mu dipatimenti eno ani ategedde nedda dipatimenti eno emitawana gyonna mu busiraamu givudde mu dipatimenti eno dipatimenti tegeeza kitongole ekitongole bwemunakimanya tuneeyongereyo dipatimenti mukitegere yes dipatimenti yaba tebamanyi kuteekateeka bantu bakanga bakange no nabbi yagamba nti yasiru wala twasiru bwe muba mubabuulira mubangwize temubakaluubiriza allah akimanyi yatonda abantu bano nga tebaagala kukaluba era bw'okalubya bakulekawo n'agamba nti bashiru muleete amawulire ak'essanyu mugabaweeko omuntu afulume wano ng'alaba ng'agenda okuyingira ejjana wala tunafiru leke kwogera bigambo bibaddusa buddusa genenga ejjana naagisobola timu byebagamba mubagamba ebigambo ebibakolaki ebibazzaamu amaanyi abasajja bamanyi nti naffe wetuli naye abantu beeraliikirivu bo bamanyi nti bali ejjana baagitwala bano tebagenda kufuna jjana nedda eyendowooza gijjeewo tandika okumanya nti naawe osobola okuyingira ejjana singa abantu nabagamba betyabatebajja kukola naye okanga kususi tuteekwa okumanya kiseera kikyoyogereramu ku bantu bano era by'obagamba biteekwa kuba bitya era obatambuza otya kati obusiraamu abo kyebuva butumenya kaakati genda bawaayo ekyokulabirako oba kansooke mbagambe kino nabbi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yaliwo era n'afa ndi mutuufu oba siri mutuufu tyo bw'abanga taliiwo nga yafa alina we yakoma mu kutuusa obubaka si bwe kiri kakati ate obubaka we yakoma ng'abutuusa kati ate eno gye tuli allah alina ebintu by'aleeta ebirala nga bali tebaabiraba nako ndi mutuufu oba siri mutuufu kakati muddira mutya bino bwe mulabyeko nga byammwe mwe mubirabyeko ne mubitwala mubiramulira eri oba li abataabirabako ng'obuuza ku kintu ky'omanyi tibali tebaakirina kati obuuza bakuwa ennamula gw'oyagala yeemabeka awo gw'obootawaala allah bw'aleeta tekinologye buli kimu kikyuka tojja kukiramulira eri kati nze ngenda bawa ekyokulabirako ate abakulu mbalaba ababaddewo mbalaba bulungi emabegako eri emyaka miyitirivu naye kasita abakulu mbalabakulu baaliwo nga khatibu bwajja n'alinnya ekituuti ng'omwazinya ava wano ku lwokutaano ng'agenda wali ku mulyango ng'akwata ku luba ng'ayazinda ndi mutuufu oba siri mutuufu era ng'enjogera egamba nti aa ku mulembe gw'omubaka bwe baakolanga ng'atibu bw'alinnya ng'oli agenda osooka kubuuzanga lwaki yavanga wano n'agenda wali ani apa ansa
Obusiraamu bwetaaga kusomanga abantu obubanguiza mbuuza lwaki yavanga wano n'agenda eri era kankubuuze lwaki kati takyagenda yavangawo abantu bakole ki tyo abantu bawulire otyo kati olwaleero kyetaaga agende wali lwaki kindalowebe simpo naye kati oli amenyeka n'amenyeka twagala kukola ng'omubaka bwe yakola waliwo bwe yakoma katonda n'aleeta ekirala ekyo tukiramula okusinziira ki ekyaliwo ekyaleetera bali okukola bwe bati katonda waba agisolvinze tetumenyeka bwawulirinnya wali nga nze njaziirira wano olwaleero kikyetaaga omuntu okugenda eri n'agenda eri waggulu nti agenze kwazi mbuuza kintu kiri simu omuzindaalo guguno kasita gukasuka halasi oba tokyamenyeka era tojja biramulira eri abasajja baayambukanga eyo waggulu n'akwata ku luba n'ayaziina nyingi ddoboozi ayagala ligendewa gwe allah n'akwanguyiza oyagala kwekalubiriza nabbi kyataakola tetujja kukikola mwekyo mu kiseera kye kino tekyali bwe temulinayo basiraamu bagamba nti nze tivi ewange tebeerayo temubayina nga n'entebe mu nju tazigula temubayina mukambwe nnyo tayagala bantu balabe ku tivi ekibuuzo kigamba singa bali tivi allah yagireeta tebandigirabye era ng'omenyeka kati ebyo byetwa kati ebyo byetaaga okutunuulira omusiraamu abeera mutegeevu nnyo banne katonda kyeyava agaana kano omusiraamu oyo gwolaba ntudde mu maaso oyo omulamu omusiraamu aba mutegeevu nnyo era mu bantu bonna abategeevu osookanga kutunulira musiraamu aba mutegeevu embeera ze zonna zaawuka ku z'abalala naye si mukambuwala wabula muneeyisa oba wanjawulo bweoba buyonjo gwate oyitawo bwekuba kwegendereza gwe nnamba emu kubanga obusiraamu bwonna buyonjo bwagala muntu kubeera ng'ali simaati kati oli gyaviira eri n'akugamba tiyaake nti nze ntambuza bigere nti kiki nti anti ti nabbi teyayambalako ku ngatto olw'okuba bali basajja battu olinga abaduulira baatambula ne bayita mu musenyu bali mu bigere ebikwati ne bifuna encaaca naawe oyagala obeere n'encaaca My name is Ryan Masaruka. I am a student from Salfa Islamic Day and Boarding Primary School. I'm going to recite Surah Al-Qiyamah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. La uqsimu biyawmil qiyamah. ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانه بل يريد الإنسان ليفجر أمامه يسأل أيان يوم القيامة فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا وزر إلى ربك يومئذ المستقر
ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه صدق الله العظيم. سلفا إسلاميك دي أند بودينج برايمري سكول. النور في الدنيا يزيد. My name is Ryan Masaruka. I am a student from Sulfur Islam. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Alhamdulillah, Ya Rabbi. Wa salatan wa salaman. Ala man ursila rahmatan lil alameen. Muhammad ibn Abdullah. Sallallahu alayhi wa sallama. وعلى آله وصحابته ومن والاه وبعد فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعليكم السلام ورحمة الله الله سبحانه وتعالى تمويبزا أفتدكم كسيراكو أكاك السيري كيريرو أمنا فايزينا ديومو أبيكو نفمي تتزا جافمي تتزا إراتي غيري جوكورا أتيرا تجوكوزي kati ate natukomyawo tuyongereyo n'omusomo gwaffe. Naye mbasaba mukkirize kano nkateeke makkati wano. Nga tekannaba batawaanya nnyo obusiraamu ddiini nyangu. Al-Islamu ddiini yusra. Ddiini nyangu nnyo. Katonda teyagiteekamu kintu kyonna nga kikalu. Bw'olabanga nga bakugambye ekintu kyonna okukikola. Nolabanga okozeemu bw'oti kikalu si kya musiraamu. Eby'omusiraamu byonna olukikugamba olabanga nsobola okukikola. Kaka tubana bingi ebitutawaanya. Olwaleero weetegereza obulungi. Kino ekiro kino nze nga nze Lugoloobi kiŋŋamba nti kya 15. Simanyi oba munnammwe bwe mumanyi. Nze badde njagala tufune endowoozo baiyofe tulabe oba tukwatagana. Kino ekiro omanyi wala llailu saabiqu nnahar tekiri nti ekiro kye kikulembera omusana. Buli ekiro lwe kiyingira kye kikulembera. Bwe kuba kusiiba tusiiba ku nkomerero ya lunaku. Entandikwa y'olunaku tubeera mu kulya kweteekateeka. Si bwe kiri? Era ne bwe batugamba olwaleero nti the moon has been sighted omwezi gubonese tutandikira mu kweteekateeka loke tusiibe ku nkomerero oba ne tusaala tarawe ebyo tetugibala nti emu nga tetunnasiiba si bwe kibeera atyo kati tukkiriziganyiza ekya 15 kakati ni cha 15. Ekiro kino kino eky'omakati ga Shaaban kyogeddwako ebigambo bingi. Ate ebisinga mu birina ne bwe nabasanjuluzza biyitirivu. Bw'oba oyimirira ekiro ekyo n'okola okiyimirira n'okiva eyo ng'omaze okusaala ekyo n'okiyimirira n'okitwala oba n'okikomyawa nga bwe boogera. Mpeera z'ofuna ziba mpitirivu si bwe kiri naye ka nkubuulire okwogera ekigambo kyogera naye nze nkugambye eky'obusiraamu gwe okiweeyingirawo we nkugambye kasi tuulabanga kikuyitiriddemu obusiraamu tebuliimu kintu kyonna kyakwekaanya olaba ne bw'ozuukuka ekiro ng'ogenda kusaala layiri
nuliti niya ya raka kuminemu. Tulifena, obo wakasara kosa tunogamba, nga andabia swala yuwefira. Kubanga bakugamba kusetinga chono okola hini. Chono somora. Nabia gamba, swala wana sana. Tiwe mba gamba lagi dechintu chono kuchikola. Mchikolo kusinzira kuchi. Yetu wanguiza. Mulungi nyo. Kakati yuwe nabia bakugamba kuna kula shabani. Zisaga lanjo giribiji. Katigendo weinge, choo gendo koro chisobora. Kastono urulabango chisobora mwamanya chitofu. Ni hivyo urulabango chirimo gire, chiriki. Kwebewe waku gama, zagara kubele kula zineo msomoka. Ninja katiba wa chipimo. Kupimira, uli wajana waku gama, tina kente. No maroka, nkabula kuhu, Allah. Emirundi yewe kumye, bisatu. No tulao, no kankabula yewe kumye, bisatu. Ofuna chino na chino. Kati kwa tani kwa kwepi mamu. Ogameti huu huwa Allahu zino. Na kendo zima la wemi satu zina wa sawa mbeka. Atinga teba kugamba kujabula. Pola mpola. Muta nisokufu na jengamba. Awa kasenge jawe kabeira. Nabi tasogola. Tasogola kula gira vantu. Kukola chintu. Nga chikawu. Mufunyi. Kati gweda yeka, yonabi waku gambie, kastobi yeti se, genda, olavi, o genda kukwawa. Wabarakallahu mfiko, kati fitu zei. Elije tu bade, bade mbalaga. Ndiyo sila mungu no, Nabi sallallahu alayhi wa sallama, mukama wafe, ainawe ya koma. Ainawe ya koma. Ate Allah nasigaranga asumulula. Asumululi la mwerele. Ayamba fi. Kino kibadde kibatawaanya kitaddewa kakati mwangu ye ate atuyamba ate omuntu ayagala kudda yino nabbi bwaba yatambuza bigere nga waliwo emmotoka ekikutambuzisa ebigere kiki nga Allah agitaddewa ate oyagala kuleeta byawa akulaga nti oli namuteeka mu mbeera zimmanyi lwaki kati nawe nkuteredde wene embeera mulimu omusiraamu ng'essimu tayagala gikwata ng'era agamba essimu eyo ejja kunnyonoona gw'oyagala okwonooneka kubanga ye essimu bakuteerako by'onooyagala by'oyagala okukola bwe kusanga ng'oli ku byabuseegu waliwo ababikutudde era byonoonyeza ttivi abagikola bejjeerera dda kubanga bagiteekako channels mpitiri, siwe chiri, nibakola remote, nibaganti remote hiyo, kati gwenonya, uono ulaba, wakusango limu ya usegu, beba haba kutute, siwa haba kutute yu, emitu katunda ya bitu watu bigazire mu, na hiyefe tutamanyi, utamburu utia, netuwe menya, ogane bintu, ngasoye katunda, na bie alambika ankora, bine bienu yuna, wenonya ankora. Na hivu na ugazi uja kora. Chakuma huo. Ebintu hivyo nabiyo nakatonda mikuonzi zata ya gara kwe kwa asa. Aba sanje bababanga bafanga kuba. Nibajia emadina. Nga bagara kusala ni nabi. Waluo kilomita azimbeka. Satu. Gwe mizikidio wano na wali. Wano na wali. Wano na wali. Inato tegedecha gamba. Kangu gondezi ndabibu uliye kwasa. Uliro giro uti usanga mzikiti. Aku gondeza kusara. Na hiba liba haka lubinirwa. Eranze kamba wejele chilala. Oja kulaba anga chibade chukumenya. Aulu atuka. Kwa idil adha. Wengamba idil adha. Anya inzo kunyamba na ambulira chabate gende. Singa bwengamba nti eyo eyitibwa Eid al-Adha. Mbategeezezza ki? Very good. Kyogere tutya? Eid kwe tusalira ki? Kati kiseera kyatuuka. Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ng'ali e Madina. Abasajja ne beekungulula ne bava e Kuba. Yonna bayagalanga kusaala naye. Ne bajja ne basaala naye Eid. Idi eyo gye mbagambye. Bwe bamala okusaala. Eyo idi
yajja n'ekwatagana n'olwokutaano. Ndifena yakwatagana ne yaumuki yaumujuha kali nga Abasiraamu bazze basale Idi naye ate bwe bamala kubanga Nabbi yagamba sallallahu alaihi wasallam ti awwalu ma nabda'u bihi fi yaumina hadha kye tukulembeza okukola mu lunaku lwaffe luno olubi lwayogerako an nusalliya thumma narji fananhar tusooka kusaala ne tuddayo ewaffe ne tusala okay ati abasajja ne baddayo ewaabwe bagenze kusaala bisolo ate n'ejjuma gyeri bagende ewaabwe basale ebisolo bakomewo basale ejjuma baddeyo okulya emmere Nabbi n'agamba tyaa abagenze wano ne bootadda banaabe waffe wano olwakiwulira ne balabula ne baga nti kasito saala Idi ne bw'otasaala juma ne bw'otasaala juma Allahu akbar osooka kumanya kiri kyali kitya awo we watumenya mu Busiraamu osooka kumanya kiri lwaki yakyogera so si olw'okuba kyayogerwa kati naawe kyoyagala okole ki waliwo ensonga lwaki kyayogerwa Bwe mumala okuwuliriza eswala ya Idi ku Idi tusooka kutuba oba tusooka kusaala tusooka kusaala very good oluvannyuma kutuba netuwulirizaki kutuba kaakati laba bwe twemenya omuntu n'omanya nti waliyo imaamu ajja okulinnya ekituuti asome kutuba ate n'ogamba abantu nti bw'omala okusaala ne bw'ogenda babibagambye nnyo kati somala okusaala Idi ne bw'ogenda kati ono agenda kuwulira ba oba neye mugamba agende tukiraba ono asitusa agenda kusoma kutuba ate bano obagamba nti bw'omala okusaala Idi ne bw'okolaki tekikola tekisoboka naye Omusiraamu omusanga ng'omuzikiti guli awo atudde wano kukateba asazeeko wali basaala jjuma ye wano asazeeko aga nti afe bagamba bw'osaala Idi ne bw'otasaala jjuma amaze yamaze dda yamazeeko bali tebagamba gwe bali tebagamba gwe bwe baali bagamba waliwo ensonga eyabagambisa kati buli kintu kyonna kibaako n'ensonga muntegedde Basiraamu kati ebintu twetaaga tubitegeere mu ngeri ndala ekitutawaanya bagiyita mentality oba mindset bebitutawaanya naye kasatu n'abigonjola nga kiwedde Allah yaddira Obusiraamu buno obwaffe olw'okuba yatuwa full package n'abujjuza obugonvu nendabbi yennyini n'alagako bali abaali bamuwakanya ti byange byangu nnyo kamba weeyo kimu awo olwatuuka ng'abasajja abayahudi abayahudi bwenjogera abayahudi mbaŋŋamba abasebenkidde buli bwenjogera abayahudi manya njogera kubaki nomata batono naye be mba njogerako wano Uganda bayinza okuba abatono naye eyo gye baabuna bangi munfuna bulungi kaakati abo abayahudi abagoberezi ba nabbi Musa nabbi sallallahu alaihi wasallama bwe yayingira e Madiina baali bamwetegekera dda era nga bagamba bano aba Ausi n'aba Khaziraji tulinda munnammwe ajje tubakubire wamu nabbi n'ayingira Madiina bwe yayingira Madiina n'ayogera ebigambo mutera obiwulira abasajja abamu ku bayahudi naddala omu nakira bw'ati n'alaba nga oyo omusajja yeetaaga genda amuwulireko oba nabbi yayogera bwogezi n'agamba abamaze okuŋŋaana n'akwata Abasiraamu n'abagamba nti afshu salaamu ekitegeeza nti musaasaanye eki n'agamba nti wa atuimu ttaama
okwatanga ne munno ku mukono n'omutwala n'alya ku mmere n'agamba tuwasirul arham n'oluganda olw'emirundi ebiri mu lugatte gundi muganda wange musaayi era gundi muganda wange muki obusiraamu n'agamba tuwasallu billayli wannaasu niyaamun muzukeko n'ekiro mmwe musaaleko bano baagamba wannaasu niyaamu yali agamba bayahudi nga bo beebase naga tadkhulu jannata rabbiku bisalaamu ejjana ya allah mujja kuba mukimazi kati oli omusajja omuyahudi bamuyita abdullah ibun sulaam yali mubali bakisiisiina abebbinkira ennyo mu kusoma ekitabo tawulaati n'alaba ngaomwogezi amuyitiriddeko n'asooba agenda gyali ng'avudde mu banne naye bw'atuuka bw'ati gyali n'amugamba nti ya muhammad tye ennyingira gye wayingidde mu madiina n'ebigambo bye basoose okwogera nkwegombye n'enkolayo yonna agigoberedde nkwegombye naye omala kunnyanukula ebibuuzo ebyo bw'obinnyanukula nga nkwegattako nabbi n'asirika ate ye enkola ye ng'asirika omusajja nga amugamba nti allah subhanahu wataala bo bakimanyi abayahudi abo kijjulo ki kyagenda okugabula abantu b'omujjana babuuza nabbi ate tamanyi nambuuza ekyokubiri abafumba abo ababiri ng'omu ayina amabeere ku kifuba omulala ayina kankulu bbala akaali bamubategedde bwe badduka emisinde gyabwe gye baddukira mu bufumbo lwaki omwana afaananako omu ne baga nti omwana yafaananye Huseini ne batagamba omwana yafaananye Rahma omusajja amubuuza nti kiva ku ki tamanyi namusimba ekyokusatu namuga nti allah subhanahu wataala mu nteekateeka ze akabonero konkomerero akalisemberayo ddala akabonero ki amazima nabbi yali tabimanyi n'asirika era singa abasiraamu bagoberera enkola ya nabbi yonna yali etwala muntu mubulungamu n'asirika bw'ati naye nga tannafuna ansa ng'ate ne allah ayagala nnyo nabbi oyo akikole abeereko mu katuubagiro agenda okuvaayo ng'avaayo ne ansa n'olina kkiriza akati bw'asirika n'atunulako waggulu nga mukwano gwe tajja n'atunulero nga mukwano gwe tajja akati aba yaakasirika bw'ati byewawaatira olukaaga najja kuba yawaakubawo obukuyiwewu nga yatuuse byewawaatira olukaaga mumumanyi kozi yani n'atuuka ekyewuunyisa nga yaamulaba ng'ono tamulaba bino ebirawuli eby'omuyahudi tebisobola kulaba malayika ate ebirawuli bya nabbi byo bikola ki najja n'amugamba bakubuuziza kino na kino ansaze zino ninze kulaba bw'oddamu naye ng'ono tamulaba nabbi olw'okuba yali mugezi n'agamba ono tuzi wabuuziza ki kati ono nabbi saamu maanyi alaba awangudde era mbibaddiremu ne bwe sibiddamu akati n'amutandi n'amuva ku ntono mwagala nsooke nakiriwa kyenasoose nakyo kale aha allah agenda kugabula ku kijjulo ki kyagenda okusooka okugabula yamugandi byannyanja fusto olinga kyekyakimanyi yakola bukozi ati tekiwedde beegati naye ate bwe yali agenda omwanukula yamugamba tijibuliirwa zze wano naŋŋamba nti ansa zezino lwaki amugamba ng'ayagala kulaga nti sibibye waliwo yakola ki ekyo kyali kimuyamba nnyo ekyokubiri kozi kyabadde ki abantu bano ababiri omu ayina amabeere ku kifuba omulala kakulupala kakola ki kalibba bwe bagenda mu misinde gyabwe egyo gy'omanyi lwaki nabbi yagamba bwe asooka kagwa omwana gwafaanana
asoka kukagua ngabadu sebi sinde sinja kusinga kawo zebagami yeti asoka kukagua omwana kuafana kati kweda ye kutu nulidaba anabu kastura vanga una kufana na uomanya inze nasoka kukagua nguwe ya nukula weka olia likakeza wakati yecho kusatu na achikutula na mugati akabune la kali semba ye ugena kubela mwini nga kufutula abantu kubatwala Allah wabaagala omusajja yagamba bukanti absolute yadak yanjuliza omukono gwo naamuba munaga nashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka rasulullah oye nabbi gwe tuyina kati afaanana bw'atyo muba mweraliikirira ki ku nkola gye yatulekera nga bweraliikirira kino kiweraliikirira nkola yagikulekera nyangu nnyo oyagala kwekagu aina we yakoma Allah n'ata tekinologi genda yo kitambuliremu kubanga biti byaliwo naye bitambuliremu ng'omanyi nti batambulira yo bwebati okay hey, kati nabbi bwatyo bwe yali sallallahu alaihi wasallama omusajja bwe yamala n'amugamba bati kubanda bakadde kawedde n'amugamba okusiramu kansiramu si naye abayahudi abo balina ebintu ebi olaba kati bwamubuulira balina ebintu ebi bibiri bamenya endagaano ate batemerera kyenvudde mbikugamba oba oyagala okukakasa nze nkweka wonkweka obayite obagambe nti Abdullah ibn Sulaim yasiramusi yakuwulira bye banaayogera nanga nti kugambye kuba mmanyi bwe siibikugambe bajja kukugamba ebigambo wandibikkiriza naye nga bantemerera nabbi namugamba wekwekaawo n'agamba bamuyitira abayahudi ne bajja n'abagamba abange nti bundi mumumanyiko ki ne bagamba oyo mukama waffe mutabani wa mukama waffe era tumwagala nnyo olyawulira kyava abagamba nti bwe mbagamba nti yasiramuse kiba kitya tasobola tekigenda kusoboka naga nti wamavaayo sajja naavaayo najja namugamba wasiramuse ntiye bagamba oyo mubi nnyo nnyo era ne bwogera ebigambo binaga gambye senga saaki kugambye wandirowoozezza nti bye banjogerako biki bituufu oyo ye nabbi waffe basiraamu njagala obbakakasa senga twakkiriza nziramu senga twakkiriza ne tusoma ku nabbi Muhammad ne tumutegeera musiraamu teyandijagala dde naye tetunnamutegeera owulira bubulizi olwaleero we tuli tokolanga ensobi omusajja ng'ayogedde ku nabbi n'ofunye ebikonde ate nga mwali mubikozeeko omusajja n'ayogera ku nabbi n'ayogera ebigambo nga naawe omanyi ayogera gasiya n'omukubi n'ofunye engumbi tofunya ngumbi bajja kukusiba aye tufiirwa omusiraamu waffe wabula bweyogera ku kitiibwa kyono yajja kutambula agende naye temumumanyi temwagala mwogerako ebyo byonna tugenda kubisoma wano nabbi mukuteerebwe nti wa ogambe ogambe yes kasa tunaamutegeera nfunya nti ebikonde ng'oli ayogedde ku nabbi ng'ate ayogera byaswakaba mbayo wano ne musumulula n'adduka tayinza butadduka kubanga n'abayahudi kyabayitirirako ne bagamba mbongereyo obudde bukyali ambongereyo kwa bukyali budde bwaweddeyo dda muntemyangako saagala balwisa saba Allah subhanahu wataala fenna abaliwanaatuwejjana assalamu alaikum warahmatullahi